indi indi. Bamanyi. Ati bana Uganda kwe bali bate. Kati gwe olina bukakafu chinti no ono gai yeye. Bize balonji manyi joyogira ko njimanyi. Botim. Akubira ne muogera. Akuwako kayimba akaliko akabira kafulumye na akuwako kayimba ngabali mukwano. Yona bimpa mpo wimba. Ampo kutima. Kayimba chike yaka semba yukua. Kayimba chike yaka semba yukua. Nganayo kenyini ugamba wow. Kaya mpo isi ndidi nyao basi. Yala gana, yala gana mukiri za jene Vietnam ateke mtiketi ya jene. Yene nchoka ngana. Ngechari chikendo mbule itakuba buguma manji ga buguma. Siwe chiri? Yes, okay. Sebo. Akuwa kuku mutima buno. Walu waka tima ako baka kusindiki. Laka baka tujo. Kalaba kako. Baka kuwa. Kako kalaba kaka kusembeleze. Laba baka tujo. Soko maloku kalaba. Oo. Nkalaba. Aka kusindikira. Hey. Aka sindika. Kari. Kari. Bamiti ani ya manyage? Bamita Garland Emma Walter. Garland Emma Walter. Kari. Nsaba ukube chila idoto. Amanya gange yenze Imran Shakila nga nsinzide Vietnam nzide program ya Mr. America okuzula ayagalufuka omwami wange Emma Walter nga namufunira ku social media ku app ya Badu simulabangako love ya social media newe bigenda ku social media oba ku plaza ku app season ezenja olo china mbuzibu era kano neka tuka kunaza oba kusezala wange takwata ku Mr. America Uganda kakwata funze Imran Shaki tuja kwesotinga ne Emma Walter uliotia Emma Walter webali kuri mili mungu ujikula n'obuvunaanyizibwa abantu basima embere zayo. Ono yogira kune Musoke Joseph. Nkukubide kuva wane kwa SM Media tuli Kampala Naguru. Nkukubide kuva kwa SM Media tusinzira wano Kampala Naguru. SM Media ebera radio station ku sawa bwezi tiziba sawa tane ze chironde dakika 3 kwa 3 mosanvu. Tuba mu program jibaita Love Surprise oba enyemba mbiroto oba surprising omwagalu wawo. Program wene ba ya mkwano, program wene ba ya abantu abamanyi omukwano oba abawezeze miaka 18. Ati bwe tunwa waneno, Emma, yaweza demi yake 18, alina munsusu obeze salirawo. Omukwano ogumanyi. Nange we nkubuliza nti omukwano ogumanyi. Wanjisebo? Omukwano toguyina ne yogulya bulizi. Kitegeza togulina mu wanyisaho? Okay, kati chini mwe chiti. Muganda wange nkutuna bakunzi jako. Wano waliwa agamba nti oliomu woti gwewe muntu gwasibiddeko olukuba nga byofumba tebina bakusirira. Omwana mwala agamba nti tukusurprising akawungeza akalo yetu kuwa kayimba kebayita nkumira omukwano. Ato ngamba toyina. Wanyi. Anyo ya yagalo kumalili obudde. Wuno ba mwi. Ok, nyabo yogira na mkulu. Tuve waneno kubaka kade kantu wala. Mukama wangi. Dio yogede mkusoka bitufu wa babadoli muluwari. To inana guo yagala. Akua. Wanji. Akua na. Nyabo yogira kwa na mkulu ono. Ate ndabike nga ngenda mbulango baba kama banga. Yogira kono mkulugwe surprise nze. Ate yogira konyo. Emma. How are you? Hello? Nchi oliotia. Oliotia. Onkubi akabulu. Onkubi akabulu. Onkubi akabulu. Mm.
Somebody. Somebody.